Hello. Atulaba nawo atuwuliriza oli ku 88.8 CBS FM nga tuli wano mu bimuli bya Bulange Mmengo essaawa yonna Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agenda kuba ng'ayogerako eri Obuganda ku nsonga ez'enjawulo ezigenda mu maaso mu Buganda ne Uganda eyawamu so tukusaba weeteeketeeke okuleka data ko osobole okugoberera osobole okugoberera mu ngeri yonna eneeba esobose. Awo bye bannamawulire b'olaba abeeteeseteese okulindirira Kamalabyonna ng'agenda kwogerako eri Obuganda essaawa yonna okuva kati eddakiika ntono nnyo okuva kati obubonero bwonna bulaga nti Katikkiro anaatera okujja ayogereko eri Obuganda bangi balina ebibuuzo oboolyawo ebitannaba kwanukula ng'ate ebyetaaga okwanukulwa so y'ensonga lwaki ayise olukiiko lw'abannamawulire ayogereko gye tuli ate naffe tukutwala tukuleetera amaloboozi awo wonna w'oli mu ntebe yo mu woofiisi yo oba mu katundu konna mw'oli mu ddwaliro n'ebifo ebirala ebifaanaganako bwe bityo mukitegeddeko nti Ssabasajja Kabaka wa Buganda wamu ne Nnabagereka enkyaleero bamaze okugemebwa wali eri mu Lubiri ebbanda oba ekireka era nga ekyo nakyo mukirabye ebifaananyi biyiseewo mu birabye ku mikutu egy'enjawulo so ekiddako kyekyo ekyokuba nti Katikkiro ayogerako gye tuli ayogerako eri Obuganda nabo bonna abaagaliza Obuganda ebirungi n'emirembe so tulindirire wakati n'obuwombeefu ensonga eyo egenda mu maaso. Ndoza viva demo hecho. Fande mugamba jarabe kirije. Hey.
Simbeke gari. Hello, mic check.
mbere mu maso wani. Ele vem do Ebicola. Thank you.
atulaba nawe atuuliriza oli ku 88.8 CBS FM era nga tujja kusaba okutukwetondera olw'okuba nti akabanga kayiseewo okuva lwe twakwanjulidde nti akamala byonna agenda kwogerako eri Obuganda naye wabaddewo ndowooza ebimukuttekuttemu katono ssaawa yonna era okuva kati beera mugumiikiriza era omukkakkamu nga ne komenti zibeere nga muzikakkamu tukusaba gwe mwannyinaffe naawe muto waffe oba mukulu waffe komenti zibe nzikakkamu nga bwe tuzze tutambula tusobole okumanya ebisinga awo ebyo byobadde tunnamanya ku bifa ku Buganda Kingdom. Agenda ko script. Agenda ko script. Ngi agenda ko gera bimanyo. Okanika nnyini okanika. Ayo mayindi ino nkuyambi. Kati bagenda kugulira akapi. Ani. Ah, nino obbi yandabyo. Obbi mukole yandabyo. Kamera za magye. Ogeeta ni kokomenti. Bale sene kamera za magye. Say check, you know? It's a gentleman. Hello, mic check.
Hello. Mic check. Mic check. Say. Mic check. Say. Hello. Mic check. Nessinga. Sanitizer, good day. Sanitizer. Hello. Mic check. Hello, Mic check. Wetereze, omukulu kamala byonna atuuse, agenda kubanga atandika essaawa yonna okuva kati. Okubalabako bannamawulire era mbeebaza emirimu gye mukola nsuubira bendi naba bakulu bano bamanyi oweekitiibwa twakawaasa omumyuka asuka wa Katikkiro oweekitiibwa Christopher Wanika Ssaabawolereza era minisita wa gavumenti ez'ebitundu n'oweekitiibwa Noah Kiyimba minisita w'amawulire kabinetiro omwogezi w'obwakabaka kayongezeko enda kutandika ndoza mwetegese
sound tetumulina si ku Katikkiro. Tumulina ki? Sound. Bino. Bongezeko wano. Basebo, bongezeko wano. Injini akola ku marobo zali. Amarobo zigaze. Olwokubiri oluwedde nga 13 apuli 2021 twajaguza amazaalibwa ga Ssabasajja Kabaka Mutebi owookubiri ag'emyaka 66 tumukulisa nnyo era tusaba Katonda amwongere obuwangaazi. Ababadde ku mukolo gw'amazaalibwa mu Lubiri e Mmengo olunaku olwo n'abo abagoberedde emikolo ku TV mpozi ne ku mitimbagano baalabye nga waliwo ekikyuseeko ku ntunula ya Ssabasajja eya bulijjo. Ng'omuntu omulala yenna, waliwo ebiseera bye tufuna obukosefu mu bwaffe. Ssabasajja Kabaka abadde atawaanyizibwa allergy. Simanyi bulungi allergy kiki mu Buganda. Abadde atawaanyizibwa allergy. Ekizibu kya allergy oluusi kiva ku mmere gye tulya, oluusi kiva ku mpumbu eva ku bimuli, oluusi kiva ku nfuufu n'ebintu ebirala bingi. Era obuzibu bwa allergy oluusi bumukaluubiriza mu kussa naddala ng'ayambadde akakookolo. Ebyo byonna ebyogerwa nti Ssabasajja yaweebwa obutwa si bituufu n'akatono. N'engambo zonna ezibungeesebwa ku mitimbagano teziriimu kanigguusa. Era tubasaba obutazigenderako kubanga bwe muzigenderako so nga teziriiko mutwe na makulu zijja kuba malako emirembe. Bwe tubeera abakosefu tufuna obujjanjabi era ne ku Kabaka bwe kiri tulina abasawo abakugu abamukolako era twesiga nti embeera ya nnyinimu bajja kukitereeza. Njagala okukumya Obuganda nti embeera ya Ssabasajja ekwatiddwa mu ngeri ya kikugu era tusuubira ng'eno bwe tusaba omutanda afuunuke embeera eno mu bbanga ery'okumpi. On Tuesday the 13th of April 2021, we celebrated Kabaka Mutebi the second 66th birthday. We congratulate our king and pray that God gives him a long and happy life. Those who graced the occasion at Mengo Palace on that day and those who followed the events on television and social media may have noticed that the Kabaka's disposition was different from that his subjects and general public are used to. We all face health challenges from time to time, and they need to be effectively managed. And in the Kabaka's case, the challenges are related to allergies, which, when they attack him, cause breathing difficulties, especially when he has a mask or a shield over his face. The allergies are being effectively managed by the appropriate medical experts.
The rumors during the rounds, that the Kabaka was poisoned are totally false. I would also like to dispel rumors being posted on different social media platforms. They are baseless and should be totally disregarded. Otherwise, they will cause undue anxiety. I would like to assure the people of Buganda and all Ugandans that the Kabaka's condition is managed with requisite expertise, and we hope and pray that the Kabaka will achieve full recovery soon. Ai Katonda, Uma, Kabaka Wafi. Amauli ya gemuachi meti mugafuji. Bati ya yamba. Sichecho. Waluwa inacha abu uza chata tegete. We did anchi masiegwe. Otu. Kwa sinei chile la chenja galo kubate geza, oruwarero, Mulubiri e Kireka. Ssabasajja Kabaka, Nnabagereka, bagemeddwa obulwadde buno bulumiima mawuggwe, COVID-19. Nze, kule balaze oruwa wiki, bangema mungi bya bulange wano, obulwadde obulumiima mawuggwe. Wa COVID-19. Awonno Kabaka Nnabagereka bwe bagemebwa ne Katikkiro waate n'ogamba nti abazungu baagala kukutta sebo semunya banatagwe nga tebase Katikkiro. Kawukadde naawe ofuddeyo kuno ebintu bibadde byokya. Nava mu moto katali ku muggo tawali amukutteko obwedda asituka n'akwasa bayasiimi amayinja g'omuwendo ekennyini nga takekejjana kale tewabaddewo nsonga emubeeza mu Lubiri omuntu okuba nti oliko ekikuluma nammwe abali wano abamawulire kanneetegereze wenza okuba waayina ekirwadde naye tiyazze kukola Kabaka okulabikako eri abantu be yemu ku ngeri gye tumweyagaliramu nga tumulabyeko yabadde tataawa. Mbabuulidde nti Allergy naye Allergy ekigambo ky'Oluganda nja kukinoonya. Oluusi abantu abamu abalina Allergy mukimanyi kati ate bw'oteeka kakakookolo kibeera ddala kizibu mu kussa naddala bwe bayakulumbye n'ekyo si kyekintu nti omuntu afa omuntu ataawa era nkakasa nammwe bakadde bamugenda okubalaba nga balwadde era bavaayo mune bajja nebabalamusaako kale tewabaddewo kimugaana kujja kulabika eri abantu ddala ku lunaku olukulu ng'olw'amazaalibwage Spark TV.
omanyi nze ndi munnamateeka. Bw'ojja gye ndi nga munnamateeka n'ombuulira ensonga zose ate sizinyumiza batyayambadde. N'abasawo bakola bwe batyo. Omusawo bw'ogendayo nga walwadde malaria, nze ne ngendayo tayinza kumubuuza nti omusajja ono wa Spark TV kye kibadde kimuluma, musujja gwa nsiri oba musujja gwa mubyenda? Olwo omusawo alyoka akubuulire walwadde ogw'ensiri. Si bwe bakola. Abasawo mbuulidde ekizibu era mbabuulidde nti bakugu ddala nga bwe muyinza okukiteebereza nti era ensonga bagikolako. Naye siyinza kulombojjera kawonfuna kagga, ekyo teba nkola ya kisawo. Siri musawo naye abasawo nabo bwe batyo bwe bakola. Ne bw'obeerako omuntu owa bulijjo tosobola kuva mu ddwaliro oli najja n'abuuza musajja ono wa Spark yalwadde kitosobola kukola. Si kwekigongo obadde tokyalabika obadde wobulira akabenje okafuna okolaki wali ku mulimu baga nti engabo enzira okirabira ku biwundu bw'ofuna akabenje ng'oli ku mirimu weyisa oyisa amaaso mu kubanga tiwafudde wali osobola okufa yesu obadde obuuza ki okusooka abantu Kabaka balina ekifaananyi kwe bamulabira, bamanyi mujjumbize mu ddwiro, bamanyi ejjo abamulamu bulungi. Kaakati toyinza kwewuunya nga bavuddeyo bwe bati. Ate abantu baagala nnyo Kabaka. Ndowooza mu nsi yaffe eno tuyinza okugamba nti Kabaka y'omu ku bantu abantu bwe basinga okwagala n'okuwa ekitiibwa. Kati Kabaka bwe bamulaba mu kifaananyi kye babadde batamanyiridde batya, era nze sirina n'omuntu n'omu gwe nnenya ng'atidde. Naye wabayo n'abantu abaagala okusavuwaza ku mitimbagano nga ayagala abagoberezi. Oli ayagala abagoberezi ayogera ebitaliiyo, buli omu n'abeera nga aseereza, n'aweereza Isa, n'aweereza Spark TV, n'aweereza gundi ono, n'aweereza ne Mutebi ono ow'omu New TV, n'aweereza kubanga ekikwata Kabaka abantu bonna bonna bawulira nti bandyagadde okumanya ekituufu kyekiriwa. Mulimu ab'emyoyo emibi, abo nabo tutambula nabo, tunaakola ki? Bonna bantu ba Katonda. Ab'emyoyo emibi boogera bino nabiri nga tebakozeseza na buvunaanyizibwa. Naye nze kyemmanyi nti bw'oba wagenze mu katale nga muwino nga mulimu omulalu, abantu bonna omulalu oyo gwe batunuulira bw'abaako by'ayogera, omulalu muwino ayinza n'okufuna ekituutu w'ayimirira n'aleekaana n'agamba Mr. Handsome siye gwe. Mr. Handsome takyali Mr. Handsome, ali Mr. Agire. Kati omulalu bw'ayogera ebyo bonna bakyuka ne bamutunuulira, tebamwanukula, bayinza okuseka naye baba ebisi bibagenderako. Emitimbagano gireme kubamalako mirembe, gifaanana ng'omulalu w'omu katale, tegibamalako mirembe. Yenyawo. We Zahara. Ah, nange mikono ejaye njitadde amabega. Mukube ekifaananyi mikono njitadde amabega. Ntiki? Ntivudde mu ofiisi. Katikkiro, mulowooza nti ono luka like. Oba ono Katikkiro yennyini. Ono yenze. Bano baminisita ba Kabaka mbabalaze. Wano tewali nkyukakyuka n'emu, tukola emirimu gyaffe. Naye nabagambye nti
ebye mitimbagano bibako mulalu wo mukatali mu bino bwayi miranga ati ezahara mu mulaba ya pamu katiza mu kisibo abantu bano bachuka balabe zahara bwe malanga badde yo kole mirimo jangwe omulalu wo mukatali ta kumalanga ko mirembe namwe mitimbagano jiri ko malanga ko mirembe Mutebi ono kyagamba. Mutebi, kolera social media.
Mwekitiwa Katikkiro, olowooza lwaki abantu balina endowooza nti Ssabasajja Kabaka yandibadde ajjanjabibwa mawanga g'ebweru naba nga tajjanjabirwa wano kubanga ekyo nakyo kireseewo debate y'amaanyi? Anti kati obujjanjabibwa wano abantu babwogerera ebintu bingi. Oluusi malwaliro tewabaayo ddagala, oluusi tewabaayo byuma, oluusi n'abasawo tebabeerayo. Kale ekyo kijja mangu omuntu n'akyogera. Naye omulwadde yenna okugenda ebweru kisinziira ku basawo kye balowooza ekiba kyetaagisiza. Oyinza okuba nga olwadde obulwadde nga tebwetaaga kugenda bweru. Oli Kabaka yamulabye omulundi gumu. Ndowooza abaasembayo okumulaba mu January ng'aggulawo olukiiko lwa Buganda. Bangi bati baddangayo okumulaba. Naye yalowooza nti mukole kino mukole kino. Ate ffe ababeera naye buli lunaku ffe tetusobola kulaba kintu ekyo. Kabaka mu Lubiri tabeerayo yekka. Abo bonna baabeera tebasobola kulaba kintu ekyo. Naye omuntu asinzidde eri binikira ye ategeddwa obwetaavu bugenda ebweru. Tukiraba Robert Mutebi ng'ekyo nakyo tekijja. Waliwo n'abantu abali ku mitimbagano nti bakuŋŋaanya ssente. Tebakuŋŋaanya ssente za kujjanjaba Kabaka. Muve ku mitimbagano gijja basuula ku nkonko. Abamitimbagano tebasonda ssente. Abo bali ku byabwe era temugezane mubawa ssente zammwe. Okomyewo ggwe ow'enkimeera. Otyo? Well, that was the Kabaka yesterday. He wanted to personally pick certain items himself and he went to the supermarket. By the way, that is not the first time he has done it. When he wants certain personal things, he himself goes to the supermarket and picks them. And he went and picked what he wanted and people saw him walk normally. And I'm hoping that that can reassure you about his health. If you add that to what I've told you, you should be able to conclude that yes, he was afflicted by these allergies, but it's going to be okay. When do you think the reaction is so much? Well, the reaction is because the Kabaka is one of the most popular figures in the country. I think the Kabaka is a symbol of humanness, a symbol of civility. Of course, he's the custodian of the heritage of the Kingdom of Uganda. He's not an ordinary person. And when somebody who's not ordinary, you know, is in that condition in which people saw, they're going to get concerned. On the one hand, I'm not totally surprised because the Kabaka is that important. The only disappointment comes with the people who make allegations, baseless allegations, especially on social media platforms. That's where the danger comes in. And some people think that what they post on social media is what is correct. That's why we are here to tell you the correct version of what's going on. And you should spread it well so that the entire country, the kingdom, the entire world, people settle down and resume their work. Some social media persons think that Kabaka is not in control of Buganda. He's not in control of Buganda? Who is in control of Buganda? These are the things I'm telling you. When the Kabaka appoints a Katikkiro, he says, go assist me in the administration of the kingdom. It's the Kabaka who appoints the Katikkiro. If he wasn't in control, how could he not be in control? How do they want him to be in control? Do they want him to be in Bulang every day for them to know that he's in control? That's how kings run their kingdoms. They entrust that responsibility to prime ministers. And that's what I do. And everything I do it with his authority. So people should calm down. The Kabaka is in charge of his kingdom. The letter that is circulating that you are leaving office in 1980. That I'm leaving office? Yeah. Well, but I'm here talking to you as the Katikkiro. And I'm not aware. You should ask them for further and better particulars. As far as I'm concerned, and as far as you can see, I am the Katikkiro. These are members of the Kabaka's cabinet, and we are carrying on our duties as normal. Chai munywa kuwomere bulungi akawunga.